Yo, this is Rampant Killer already, the Musibe muti abalungi abeekumidde ku BJ the news nkakasubira nti musibe bulungi olunaku olwaleero ngenda kutandika n'abazadde abavudde mu mbeera ne balumba essomero ly'e Josan Nursery and Primary School mu disitulikiti y'Essoroti we batino bagenda maaso okubanga ate balisaanya wamu n'okutabukira abakulu b'essomero lino nga baagala obwenkanya olw'omwana eyafiira ku ssomero lino. Kinajjukira nti ng'essomero lyakaggulawo banga okusoma kwakatandika ennaku nga 3 omuyizi omuto eyali mu nasale bw'atyo yafiira ku ssomero lino era nga yasangibwa mutoye mu kitaba ky'omusaayi wabulanga abazadde baddukira mu kkooti ne beekubira omulanga nga baagala okumanya ki ekyaviirako omwana waabwe okuba nga ate afa wabulanga okutuusa kati kkooti tebawanga kyakuddamu. Olunaku olw'eggulo bwe batyo baavudde mu kkooti nga tennaba kubawa kyakusalawo bwe kusalawo okuva mu mbeera nga bagamba nti kkooti eruddeyo okuba nga tebawa justice ate nga bakakasa nti abakulu ku ssomero lino bandiba nga balina omukono mu kufa kw'omwana waabwe. Bwe batyo nno abazadde ku kyalo kino oba ku disitulikiti eno beekumyemu ogutaaka ne bagenda mu maaso okuba nga ate basalako essomero lino okukkakana nga baliteekedde omuliro bwe batyo ne balisaanyaawo. You are not very sure. Was it recorded and given played? Almost as one abate. Ekoto I ne kwa mamsu wanje tuana. No, elibi kwa elibi kapa tapio. Olo mapugani ngara kiso. Ara dera dalaka salaka kwa mamda. Koyo olo mapugani ngara kiso. Tuma no mari ngalo state house tunga la doke takere. Liquid tunga ngara kiso. No ya una ino ara tapio kwata. Olo ngara kiso. Olo parliament. So ng'ate tewaayita bbanga omuyizi omulala n'afiira ku ssomero lya Seeta. Yes, weewaawo bo abazadde ku ssomero lino tebaateekawo mbeera yonna etalaga bumativu wadde nga abafamire bazze balaga enfunda eziwera mu mawulire nti si bamativu n'ebyo essomero lye babagamba nti kyekyaviirako omwana waabwe okuba ng'ate ava mulamu bw'ensi eno. Kino nno kiviiriddeko omuzadde omu okuva mu mbeera bw'atyo n'anenya abazadde abalina abaana ku ssomero lino n'amasomero amalala obutasituukiramu kubanja justice ku kufa kw'omwana nga munnange abazadde bo abazaala omwana mwe balaga obutali bumativu ne ansa eyabaweebwa okuva mu bakulu b'essomero. Enduulu bw'evuga ku kyalo n'osereka lwevuzeewo ekyalo kisirika. Essomero lya Seeta High School bwe lyafulumya statement nti omwana Elisha Masesas yeetugidde mu kisulo, abazadde mwenna mwassa kimu ne mukkiriza statement efulumye ne mujajenga bazadde banammwe ne mukola enkwe ne mutiitiira ne mutakola ddoboozi lyawamu. Abazadde twetaaga eddoboozi eryawamu, twetaaga solidarity to protect our children. Olwaleero kiriwa Elisha Masesas enkya kiriwo gw'omuzadde ekitaatuusewo kiri mu kkubo kyambala. Amasomero gano aga private schools, business z'abantu, investment z'abantu bajja kola kyonna ekisoboka okuga protectinga. Kyokka getweyuna olwaleero kubanga ge gasigazza omutindo gw'education omulungi. Naye bwe tunaba tetulina ddoboozi lyawamu. Omuzadde asoose bw'atafuna fairness gw'olowooza otya nti onoofuna fairness? Olunaku eddoboozi lwe lyandifulumye nti omwana yeetugidde mu kisulo, abazadde ffenna twandivuze ne tujjayo abaana baffe within 1 to 2 hours ng'abaana bawedde mu ssomero, era ne tugenda ku parliament oba ku ministry of education ne tudemandinga detailed report. Action gye twandikoze ng'obumu yandivuddemu omulamwa, yandivuddemu eddoboozi. Naye kwolabira nti nno there is something behind. Kwe kubeera nga social media abantu betumanyi aboogera baasirika anti nnyini essomero ate era ye minister wa education. Mwami Kristo Muyingo olina 64 years of age, olina kubeera mu retirement. Muve mu education system mugivuluze. Abaana baffe bafiiridde mu masomero, abaana baffe bali abused, abazadde tuli traumatized.
tusirise naye tukooye obulumi bw'abazadde butuli bubi. Maama Janet Kataha 77 years of age, tumanyi mukola bulungi naye you supposed to be in your retirement. Education system eri wiggly, yeetaaga ebikonge eby'amaanyi, yeetaaga amaanyi amapya amato. Abaana baffe eyo ye institution eri mu kuguluminga new generation. Uganda ejja bwe tuba tusuubira generation empya ba president abajja, tutandike ne education system ya Uganda okugitereeza. Abazadde twetaaga eddoboozi erya Omusirikale wa Uganda Police Force okuva mu Field Force Unit IP Nelson Namanya yafiiridde mu kabenje wali eri e Buswabulongo ku luguudo oluva Emityana okudda e Mubende. Ono yabadde akolera ku detach ya FFU ekisiita mu district y'e Kasanda era nga kigambibwa nti yabadde atambulira ku pikipiki eyo nno ye yatomedde lukululana eyabadde eparkinze ku bbali okukakkana ng'avudde mu bulamu bw'enseno. Naye ng'okusinziira ku basirikale b'ebidduka abatwala ekitundu we yafiiridde bagenze maaso kubanga ate banenya omugoba w'ekidduka ekyalukulana eyaparkinze ku mabbali nga bagamba nti first of all yabadde aparkinze bubi ate n'atateekawo kiraga kyonna nti oba oliawo ekidduka kye kyabadde kifunye obuzibu. Bano baakubiriza abalina ebidduka okupakinganga obulungi ku nguudo gattako n'okuteekawo reflectors just in case emmotoka eba efunye obuzibu okusobola okulaga avuga ava emabega nti oba oliawo emmotoka gy'alengera mu maaso eyina obuzibu. Ate ye omukramanyiddwa nga Charles Bukenya Muvawala ng'ono ye yabadde abuziddwawo ennaku eziyise emabega era ng'abadde abanjibwa ku mikutu migattabantu wabula ng'okusingira ddala omukramanyiddwa nga Kayibanda yabadde akulembeddemu abamubanja agenze maaso kubanga ate asuulibwa mu kitoogo mu disitulikiti ey'e Buliisa era nga kigambibwa nti abamusuddewo bakuumaddembe. Okusinziira ku mbeera mwasiŋŋaniddwa alaga nti yatulugunyiziddwa era ng'omubiri gwe gwonna gujjudde enkovu ezitagambika n'amabwa gali fresh. So nga ate bo ab'ekibiina kya Forum for Democratic Change bavuddeyo ne bategeeza nga pulezidenti w'ekibiina kino Patrick Oboy Amuriat wamu n'ababaka okuva e Teso okuli Honorable Alobo Joan wamu ne Honorable Jonathan Ebwaru nga bwe babuziddwawo ab'ebyokwerinda nga n'okutuusa kati tebamanyi wa gye bali. Bano kigambibwa nti basangiddwa mu kibuga Soroti ng'eyo gye basinzidde okuba nga ate babakwata ne bababuzaawo. So nga ate wabaddewo embeera ey'obunkenke abasirikale ba Uganda Police Force aba counter terrorism abakutte emigemerawala we baaleeteddwa ne bateekebwa mu kkooti e Nakawa munda ddala Dr. Kizza Besigye wamu n'omuyambi we Haji Obedi Lutale Kamulegeya we baaleeteddwa okuba nga ate bawulira emisango gyabwe egibavunaanibwa. So nga ate yo kkooti ensukulumu mu ggwanga ly'e Uganda bw'eti etoye order eri Kampala Capital City Authority giyite CCA nti bagende maaso kubanga tebaddamu okutuuma enguudo amannya baggyeko amannya ago gonna ag'aba British colonial officials batekeko amannya amalala. So buli street erina erinnya ery'Omungereza ejja kubanga ate ekyusibwa akadde konna eteekebweko erinnya eddala. Mu kaweefube w'okuwenja akalulu mwaka gwa 2016 gavumenti yagenda maaso kubanga ate essuubiza wamu n'okweyama okugabirira abayizi ab'obuwala ne sanitary pads ez'obwerere wabula nga wetwogeera essaawa eno egenze maaso kubanga ate esazaamu ekisuubizo kyayo. Bano nno bategeezezza nga ekonome bwe yeekanamye era nga tebakyayinza kugenda mu maaso na nkola eno yakugabira abaana bawala pads mu ssomero ez'obwerere. Bino bitegeezeddwa Minisita wa Gender, Labour and Social Development Betty Amonje n'ategeeza nti gavumenti tekyasobola kugenda maaso na nkola eno ey'ekisuubizo gye yali yateekawo mwaka gwa 2016. So nga ate mu ggwanga erya Kenya bo abakulembeze baabwe basazeewo okuteeka enjawukana ku mabbali era bwe batyo ne basayininga endagaano ey'okukolera mu gavumenti emu. Kuno nno nga kwe kuli omukulembeze w'eggwanga erya Kenya amanyiddwa nga William Ruto wamu n'omukulembeze wa ODM Raila Odinga. Wadde nga bangi bakwatibwa mu kaweefube w'okuwenja akalulu
okujjuzaawo ekifo ky'omubaka wa Kawempe North ku sayidi y'ekibiina kya National Unity Platform. Pulezidenti w'ekibiina kino Robert Kyagulanyi Ssentamu ayongedde okuba nga ati abagumya n'okubazzaamu amaanyi era nga bw'ati ageze maaso okulangira nti olunaku lw'Enkinkoko baakugikwata mumwa bwe batyo bagende mu maaso ne kampeyini ez'okuba nga ate bawenja akalulu k'omubaka waabwe. Naye nga waliwo omujaasi abadde mu uniform obulungi ennyo avuddeyo bw'atyo n'agenda maaso okuba nga ate ayongera okulabula ab'ekibiina kya National Unity Platform nti balekeraawo n'ebyo byonna bagenda maaso okuba nga ate bakola, n'abasuubiza nti bajja kubakuba paka lasiti era nga ye abagamba nti omukulembeze we ali omu yekka yamanyiddwa nga Yoweri Kaguta Museveni. Takomyawo agenze maaso okuba nga abalabula obutakwata ku Alien Skin n'obutakwata ku mukulu amanyiddwa nga Fiki Gaza. Wabula nga ebyamaze okuba nga ate abyogera, omusirikale ye avuddeyo n'agenda maaso okuba nga ate awakanya ebigambo bye era n'amusaba okubeera omwegendereza n'ebigambo bye. Yes, mwe abagala oleeta akashankalanyo mu Uganda tugenda bakolako amateeka nga egalagirwa, tugenda kubakolako ng'etteeka we liragirwa, tugenda kubakuba embooko. Kikimu ekalakasa ye pulezidenti waffe aliko atufuze na ddembe, bikimu kya ddembe ye muli kwekalakasa, tugenda kubakuba emigendo ba people power mmwe ate mwesonyiwe Alien Skin mmwe, mwesonyiwe Fiki Gaza omune komanda affe. Alright, antwala omukisa ne kino okukyogerako gwe mukulu mmwe bamu kubavumaganya abantu wano, muvumaganyiza abantu abambala uniform ngaffe olw'okwogera ebintu ng'ebyo ebitalina mutwe na kugulu. Kati njagala nkubuulire nkubuuze, bw'ovaayo n'oyogera bw'otyo kiki ky'osuubira? What do you expect? Osuubira abantu bagenda kutwala kiddala ddala? Ekisooka ovumaganyiza ekifaananyi kya uniform gy'oyambadde. Ekyokubiri by'oyogera tomanyi wenkya we bigenda kuleka. Last but not least, oli muntu mukulu kyemanyi amagye gayingiza abantu abasusiza emyaka 18 n'okugenda waggulu. Naye nina ekibuuzo, si mu bubi, kikulekawa enkya nga toyambadde uniform eyo? Nga toli mu uniform oyo enkya nga bwatuuse kikulekawa? Ku bigambo ebyo byoyogedde mu video kablaza weebereremu. Abantu banyiivu, abantu banyiivu nze kankubuulire. Okimanyi nti ebyo ebigambo byeyogera abantu abalala be bayinza okusasulira ebibi byo. Njagala kuwulira abantu banyiivu. Okoze video yo ng'oli wekka naye tekikwewunyisa kusanganga abeewamu be bali mukubonaabona. Sebo muganda wange, ensi eno gigendeko mpola, naddala ng'oli mu uniform eno, twambala uniform eno. Abamu ffenna tetuli babi, naye abatono abakola ebibi ebivumaganya naffe. So watch out kablaza. Weewaawo ye omukulu amanyiddwa nga Elias Luyimbazi Nalukola agenze maaso okuba nga ate aweereza omukulu Yoweri Kaguta Museveni obubaka nti tebageza ne bazannyira ku kalulu ke Kawempe. Nze muwa message njagala gimuwa mu lulimi lwategeera okusinga oluzungu. Je no Museveni temuzannyira kalulu kaffe, tetujja kukkiriza jjogo, temujja kuleeta bawala bammwe nga mubajjeeyo mu masoso g'ebyalo mbabaleete wano batufutubaleko. Ate naawe mwannyinaze Nambi weebereremu, sisuubira nti oli mweteefuteefu okutambulira mu bitaba by'omusaayi nga musse baganda baffe ne bannyina bako obuwanguzi bwaffe mutwewaŋŋamyeko. Mwafuna obululu 6 mu lwasembayo, effuga 2 lyammwe lyeyongera bweyongezi. Ani abaleetera okukulowooza nti kati olwo nti tubaagala nnyo ffe ab'e Kawempe North?
tetubaagala effuga bitwaliko watwakowa obubbi. My sister Nambi, I don't think you are ready and willing to walk along blood-stained roads to go and be declared as the winner where you have no support at all. You a visitor here. You a mere tourist. You better go back to where you belong. You have failed everywhere. You are telling voters that tokonkone wa Museveni. Boba tokonkona ni yagano kubireeta ebyo byoyagala okubawa. Njabasakira. Abakawempe North tebaagala basakira, baagala Muteesa ayina omumwa ogwogera mu parliament. Member wa parliament tabeera mu byakusaka, okusaka okumanyi. Twagala nfuga y'amateeka demokrasi. Abo ababawadde ssente muzirye naye mulonde ate temweraliikirira bannakawempe North nti banabba obuwanguzi bwammwe. Ebyo bye babagamba ab'NRM balidde nga balya kino kiyita kirabo kya mmere. Kawempe North si kirabo kya mmere. Temutuzannyirako nammwe. Yo, lero mwana nakete nyina ebyokola naye ate nga lero gwe mulimu nno ogw'okukola mwana etindeze wano nno kyekyokukola kubagamba mbu Nalukoola yazze kukola ate mwana akalulu tuyina omuwa tukira ono atwagala ate ali kusuwa wanika omukono nga naawe oli kupuwa ng'akalulu olwawaddeyo ogenda muwa ati yenzekeko busiwe ye bweyagala kale ati yenzekeko busiwe era kaneebaze nno mwenna ababaddeyo yo tuli wano nno mwana mu mirembe polisi bwetuuka ng'etankuula emirembe naye ate ffe mwana tubaawo mu ddembe nebonalema waffe ye mwogeza ddembe yo eno talanta ndijja ku hedi nebaza mukama mpa omugati buledi naye NUP webaawo tugenda hedi mwekubira obugalo abanyumidde mu redi. Bakyala b'omugenzi Honorable Muhammad Ssegirinya bongedde okulaga obutakwatagana oluvannyuma lw'okubanga olunaku olwaleero basibidde mu kkooti ng'entabwe eva ku kuba nti omu Namwando yagenda maaso okubanga ate atandika okutunda ku by'obugagga omugenzi bye yalekera abafamire, ekintu ekitasanyusizza banne wamu ne maama okukkakkana nga baddukidde mu mbuga z'amateeka so ng'ateko akalulu kakyawenjezebwa ddala do to do era ng'omukulu amanyiddwa nga Mukibi Sadat Mwite Khalifa aganaga omulimu agukwasizza maanyi bw'asanga bali mu katale bw'ababuuzaako, bw'asanga abalima bw'abeeyungako, bw'asanga bayola kasasiro n'abeegettako wabula nga tali yekka n'omukulu amanyiddwa nga Nsereko naye bw'atyo akola kyekimu wabula ng'ono ye kimu bibiri agamba nti maama we yali housemaid emirimu gyonna yali agitegeera ddala bulungi bw'asanga abaseka capati n'akwatamu bw'asanga abasemula n'abeeyungako so ng'ate ye owa NRM gy'ayitira mwanattu bizibumu nalabyeko nga bamukuba emyenda ab'omu katale beekweka yayise ne ku ssente awo naye nga n'okuzigaana abamu bakola ki bazigaana bintu bisesa Nsereko bona beesimbyeyo ne Kawempe buli wasiŋŋaana omuntu akola wasiŋŋaana ebyennyanja ng'akalakata bannange ndi munaku munnammwe n'ebyennyanja bikalakatanga wasiŋŋaana obw'engoye bannange nze nali njoza ngoye ne maama wange yayozanga ngoye wasiŋŋaana abatunda emmere bannange naboleza ku mmere kati zinire abantu mulindiddeko n'omukulu atuuka Nsereko nagala asiŋŋane ku bamalaaya nagala asiŋŋane bamalaaya nagala ndire kimalaaya agee bannange zane muguzi w'abamalaaya sina kye sitakolangako Nsereko keekoze ebintu kajja ne katapingako ku masanyalaze gaffe naye keekoze ebintu bannange kasajja gwe weekoze ebintu kazanya kyefiiriza twogera amazima
kana akaniga kasire kukazanya kifiiriza naye nga ate ng'ey'omukulu amanyiddwa nga MC Katse yavuddeyo n'ategeeza nti takyalina kyama kya Bobi Wine ye yekka wabula yagenze mu maaso okuba nga ate akigabanako n'omukulu amanyiddwa nga Selector Davy bwe yamusisinkanye era n'agamba nti kati abalina ekyama kya Bobi Wine baweze naye nga Selector Davy gwayogerako ffenna tumumanyi bulungi ye abeera muto wa Babi amwinako oluganda mu ngeri emu oba endala so ne ku lw'ensonga eyo ye bw'ati bwe yatutegeezezza. Yo NBS ekyagendera ddala mu maaso n'okufuumula abakozi baayo nga bwe yeeyama era nga wetwogerera purezenta waayo ng'ono nno naye abadde political host abadde atera kubanga ate ahostinga bintu bya bufuzi bw'ebityo bw'ebityo amanyiddwa nga Charles Mpaje wetwogera bamukutte edda ku nkoona oluvannyuma lw'okuba nga ate alaga nti naye ebyobufuzi abyagalako kopi era ng'ono yatulaze dda nti ali more than ready yaddidde n'emmotoka n'akubyako ebifaananyi bye kwegamba 2026 mweteefuteefu nnyo oba okitegeera naye ng'ate tumujjukira mu mwaka gwa 2021 yajja ne yeesimbawoko wadde nga bakola ki bamuwangula tebyatambula bulungi. Teyagenze yekka yasi n'omukyala amanyiddwa nga Victoria Bagaya bw'atyo naye yakwatiddwa ku nkoona ono naye ayagala kubanga ate yeesimbawo mukadde ge kamu ate ng'ajjukira nti bwe bamukwatidde ku nkoona nga ne Zambaali bw'atyo naye yabadde yakakwatibwa ku nkoona. Zambaali yategeezezza nti kyonna kye kiri kijja kuggwa obwo bulamu bw'ensi eno naye nga yavuddeyo n'akakasa abantu nti ddala kituufu takyali ku NBS era n'ategeeza nti agenda kubanga ate yeesimbawo enansana akati yatukakasizza nti agenda kukwatira NUP bendera naye nga ekyo nakyo kigenda kubeera ate kijjobe ekifo ekyo kiriko bangi abakinamu interest ate nga balaga nti aba NUP abasinga obungi sofa tulinawo Big Eye naye ali awo yatukakasa nti naye ajjiraawo ate tulinawo n'omukulu omulala kaana kambaata katulabe kaadi enaagenda waani sebo gigenda gityo omubaka katonda tugenda atuteerako ettofaali mu mpolampola kaakati nina ebintu byebanjagala okubuuzaamuko mu kusabako ssebo first of all twakulabyeko ekawempe n'ebigambo bye bakoze abantu ne bagamba nti kati mwami Zambaali alangiridde mu butongole ekitere ekituufu ekya kapesi ekinatuuka ekituufu njala okugamba tugenda kwesimbawo enansana municipality abantu okibategeeze bakitegeera ekyo ekituufu ngenda kwesimbawo yesebo ng'omubaka w'enansana municipality ekyokubiri ekituufu ky'obumanya nti ngenda kugira ku kaadi y'enjupi yesebo naye nga bwomanya amateeka amatuufu ekampeyini tezinnatandika n'akamyufu tekannatandika amaanyi g'okozesa ng'owaana omukulembeze wa NUP n'ekyokubiri ky'olina okumanya nti bwenaatuuka ey'okwetabwamu kwansumira tutagenda mu kamyufu mu mwezi gw'omusanvu awo tokatandika okulowooza ebyokugenda mu kalulu kubanga bw'otunuulira roadmap ya electoral commission abaka ba parliament bagenda kwesimbawo mu nomination za September yesebo kakati ku programu yaffe tetwakulabyeko ejjo fege propaganda n'atambula nti bakususpendinze simanyi oba oyinza okutereezaamu kaawe sebo ekyo kituufu wangi kituufu bakususpendinze ku mulimu katusinkane nansana mu kalulu ndowooza naye nayagadde nnyo ewasinkanye omubaka wa Kayima Musoke n'omu omuzira nogaa gwe ngenda okwesimbako gwe ngenda okugyayo mu palamenti obuvumu obwo ati naye yabadde anteza abantu be yesebo yakuta omuzira nga akutaddeko abantu be n'antega naga Zambaali ajja yaniriza omubaka ng'amanyi munawe ngenda kambukanyaniza omubaka w'enansana muneekuba omupiira esebo naye labira tinange ndi mugezi okumusinga nsanyusa okuwuliza mukama wange mugamba nti bwe ngenda okudda mu bigere kyangu oyogerekere ky'abantu naye naafe ebigambo ne bimubula ne byadalina okwogera n'abigaba kakati sebo mbadde nsaa kunoonyako wiiki ejjaga ewangambe tukolemu ka interview sebo tojja kakola kajjema naye suspenders
weeki ng'emu bbiri bwe naye gwakoze kugira nti akola emirimu gyange naye nga gwe obukyoma omanya enyimiriddewo omuli abanyigirizibwa era nkyali ebigambo by'oyogera obiyimirirako tobyejjusa era bulungi muganda akabalumba mukamizi akuume otambudde obwoya ne bukugwa ne kuntumbwe ng'onoonya mirimu ofereddwa abaferi bangi toddamu kumagama ga kankwanjulira Malden International Labour Consultants be bakugu abaakakasibwa okutwala bannayuganda emitala w'amayanja mu nsi nga Qatar, Saudi Arabia, Jordan, Kuwait, UAE, Bahrain era nga bano bakutusaako emirimu omuli security, waiters and waitresses, maids, cleaners wamu ne baristas. Basange wali eri ennamuŋŋoona oba bakubire ku nnamba zaabwe ez'essimu 074738821 oba 0772830026 oba 0787952329 be bokka abagenda okusangula ennaku ku mutima gwo beba Malden, shipping life into a unified destiny. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tuchaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange nze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala neetaase ennamba yange yeeno eri 0707363711 nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Weewaawo bino tebyasanyudde abamu ku bagoberezi era ng'ono Kirya yavuddeyo n'agamba nti Zambali bw'ayogera ku butali bwenkanya bwa gavumenti olwo nno abeera unprofessional so ng'ate Samson Kasumba bw'avaayo n'avumirira NUP mwana twaba akola mulimu gwe wabula yakubirizza abantu bakole nnyo bave mu bwavu baleme kubanga ate bakozesebwa kubanga osanga Zambali abadde yeekozesa ani yandikidde ku makya okumugoba ye bw'atyo bwe yategeeza. Ate nga ye Beautiful Martha K yavuddeyo n'ategeeza ku mbeera gy'ayitamu ey'okubanga ate astrugglinga ne nightmares agamba nti ebirooto eby'entiisa bimusukkulumyeko ne bw'akola kibiganye asabye akoze buli kimu ebirooto bimwesibyeko buli lwateekawo omutwe aloota birooto bya ntiisa agamba ate biba biwanvu nga bw'okiwulira ne bw'afuba ate naga nti leero sigenda kutunula ku ssimu bino byonna sigenda bikola neebake nga sirina kintu kyonna ku mutwe mwana tu era alota ebirooto eby'entiisa nti ate bwe yeebaka amangu gye bagira bw'atyo n'avaayo ng'ate munange asaba ku ki ku magezi. Mwana mulenzi amanyiddwa nga Fake Famaika alangiridde konsati ye nga 5 Septemba ajja kubeera Erugogo Cricket Oval mu Mulinde naye nga ye omukulu amanyiddwa nga Bebe Kola yavuddeyo bw'atyo n'agenda maaso kubanga ate annyonnyola lwaki omwana we yamukyusa omupiira n'amugya mu ttiimu eno gye yalimu n'amuzza eno gy'ali agamba nti ekizuula nga bannayuganda bajjula kye bayita enkwe balina emitima emibi omwana we muto naye ate bamuyingiza mu by'obufuzi byabwe oba okitegeera so ne ku lw'ensonga eyo yeesanga nga tewali kalungi kalaba mu ggwanga lettu Uganda ng'agamba nti singa kale omwana we abadde mu music industry ne bamupolotera awo kale yandibadde tanyiiga nnyo naye omwana muto ali mu mupiira agezaako okuzuula future ye ate abantu bakola ki bamulimirira agamba bwe batyo bwe baalimirira n'oli omukulu okukakana nga music akoze ki aganye naye ng'omukulu ayogerwako ngamba Hendrik yafuuse daddy omulundi omulala yamuzaalidde ka baby girl ka nasali nkutidde bw'atyo n'agenda mu maaso okubanga ate akola ki afuuka jjajja omulundi ate omulala. So Bebe Cool yawunzisa agamba kufutwa bannayuganda libayina akadde konna singa biba bitambudde bulungi ye ne famire ye agenda kubanga ate ava mu ggwanga lya Uganda agende e Bungereza batandika okubeera eyo oba oli awo balifuna ku mirembe.
mukiwulidde naye nga yategeezezza nti basaanamuko kabato n'omukulu amanyiddwa nga Dr. Jose Chameleon era ng'agamba nti bato eyo singa eba ebaddewo eba egenda kubeera ya bizinensi tosuubira kubawa busente bumiliyoni 10 obwo tebajja bukolera wabula bajja kubanga tebakolera mu ddoola ziri ennene zennyini oba okitegeera nti kubanga eyo bato egenda kubeera y'aba legends abasajja abasitula music industry mu ggwanga lya Uganda abawanise music industry ku maapu mu ggwanga lya Uganda so bajja kubasiba alayisi okiwulidde so nga tera yakonye ku nsonga y'okuwulira bato wakati wa Shiba ne Cindy n'agamba nti first of all yasaasira nnyo Shiba kubanga yamanya nti talina waagenda kola ki kuyita Cindy mu bato eno nti Cindy mulalamu kuba n'abasajja bennyini bakola ki bamutya we kituuka mu live oba okitegeera so ebyo ebimukoyo bebekulu byagenze maaso kubanga ate avamu naye nga ye omukulu amanyiddwa nga Abetex yavuddeyo n'agenda maaso kubanga ate ategeeza abantu nti beetegekere omunene Dr. Jose Chameleon agenda kubanga ate akola kye bayita konsati era nga konsati eno bagenze maaso kubanga ate bagituuma Jose Chameleon and friends bagamba nti ejja kubeerawo ennakivubo we bajja okubanga ate bagiteekateeka mu June w'omwaka guno konsati mujja kuziwulira mukadde ke kamu ye Dr. Jose Chameleon yavuddeyo n'agenda maaso okubanga ate agamba nti bannayuganda muyina obukyayi naye nga mu bukyayi omwo yagamba ajja kusiga kwagala era nga yagenze maaso okubanga ate asima bonna abamusabidde nga tebamanyi oba ali wono bataawone agamba nti mwebale nnyo mwebalirira nammwe abasabiddeyo mu kimugunyu nga temuvuddeyo ku mitimbagano mwebale nnyo mwebalire ddala yasiimye n'agamba nti mu kaseera kano yasobodde okubanga ate ategeera ani mukwano gwe ani atali mukwano gwe era yasiimye gavumenti ya Uganda nnyo nga bw'okiwulira n'asiima omukyala amanyiddwa nga Juliet Zawedde nti yakoze role y'amaanyi nnyo mu bulamu bwe era n'amusaba obutakomyawo omukono ogwo gw'ekisa obula agende mu maaso kubanga ate agukola ne ku balala n'agamba okusinziira ku bivudde mu ddwaliro akadde konna ajja kubanga ate atonnya wano ewaka mu bufunze waliwo improvement yaki y'amaanyi omukyala ayogerwako yes wetwogera bamukubyeko dda akatabo era nga kano kakulembeddwamu Ssenga Acid bw'atyo yagenze maaso okubanga ate akakasa Dunia nti omukyala ono alina omukono mu kuwa abantu obutwa ababa bagenze mu USA era ng'agamba nti ali mabega w'okutabulira omugenzi Honorable Muhammad Segirinya akatwa bigambo bya Ssenga Acid si byange Mayuga yakwata ekkubo n'agenda ewa Museveni okumanya oyo Matako knows what she's doing ngekyo teyakiposting wangi eri amasanyalaze agasinga okumiitinga Museveni Kikezi kyankwe naja nembagamba Mayuga yata Segirinya ne muwakana ne bawakana naye nga olukwe wa Mayuga ne muwakana Mayuga ya Segirinya yakwata ekkubo n'agenda mu Amerika okuva Segirinya we yava mu Amerika taddanga ngulu nabagamba nakati wanje Senga wejereza paka magombe pengi yaja na tugamba Mayuga bali bamutumye awe Bobi Wine obutwa Penge nakola live n'agamba Bobi baagala kukuwa butwa era Bobi teyagenda ebiseera ebyo Mayuga nga yesibye mu people power etuufu nzijjukira bulungi Mayuga n'akwata ekkubo Juzi n'agenda Uganda n'amiitinga Museveni yali amugamba ki okitegeera balina business ki ekyo kijustifyinga pengi suspicions za yes or no yes ne kijustifyinga speculations za inti Mayuga yandibaamu n'omukono okuttibwa kwani tamulabanga kiguliksi kisiru naye kiguliksi we kyali kikabanga Segirinya afudde kyagamba Segirinya yave Sweden n'ave Netherlands nga mulamu bulungi bwe yava mu America bw'atyo lwava mu America
Akatwa yakaliira Boston eweeyo Mayuga. Echatta Segirinya kyava mu America. Ate labayo acid kankutangazeemu n'ekintu ekirala. Era gundi ndaba kabuye Boston yesiba ku gundi oyo era ebiseera ebyo kabuye bamuweramu obutwa yesibewo ekyo ekikazi kijjuli watakyegendereza mbwamwinako Oluganda naye oli Mayuga mutemu naye akatwa yakalya oba yakaliira mu pizza gye baali baterekedde Segirinyo manyi naye alya nnyo kabuye Boston. Okimanyi Mayuga era kuva dda bamulinkinga ku gavumenti ojjukira mu biseera bya people power ebiseera ebyo yateekera nnyo ssente nnyingi nnyo mu bintu bya people power okubya posta za Bobi Wine simanyi akozesa foundation era Bobi Wine mugezi kyali kyagalamu akatwa bamukozesanga agenti nga baagala we Kyagulanyi obutwa pengi najja n'akola live n'alabula Bobi era Bobi era omuntu eyafa bali abantu abo people power kubanga mmwe temufumintiriza nnyo omuntu wa people power yali akyakwatiridde bendera ya people power mu kukuba kakuyege yali Segirinya era bamuwa obutwa yafa era nga na Mayuga yasulanga wa Mayuga ani omulala senga waliwo omusajja if you remember omusajja yali afande toka kwa barabara Besigye India mumujukidde oyo gayi oyo gayi bamuwa butwa omuntu eyamuwa obutwa yava mu America yali musama nga mukazi wanji Katonda wange. Dr. Kwef y'omu ku batikiddwa olunaku olwaleero so nga tabadde yekka n'omukulu amanyiddwa nga Sibitoka naye atikiddwa Mascom ono nayagala kwesimbawo omukulu amanyiddwa nga Eddie Kenzo munnange yatuwandiikira mabegakaawo n'atugamba nti system volongoto kakati abaana bagenze ku kaposti ke kano ne bamubuuza what happened n'abagamba nti a lot happened ate nga ye omukyala amanyiddwa nga Shera Gashumba yavuddeyo naga nti guno omusana gw'e Kampala gubalangula omwana n'amugamba gukwokya okusinziira ku body count yo in short gukwokya okusinziira ku bantu beweegadanze nabo ate nga yo omukyala amanyiddwa nga Anne Kansime avuddeyo n'ayogera ku relationship ye n'omwami we era ng'ono ategeezezza eggwanga nti n'emikolo egyakolebwa akasente yakateekamu naye agamba ebyo biri mu past ye n'abaagalwa be Ojoko Sky obusente obwo yazenga ateekateekamu ekintu okutambula weewaawo ye omukyala amanyiddwa nga Baby Gloria yaliko ku TikTok basimogodde omwami we nga bagezaako kubanga ate baagala okutegeera ebingi ebimufaako nga balaba oba oliawo si bamativu n'ekyo kye balabye oluvannyuma lw'okubaga ate bayiyiriza bamusibyeko ono bamusibyeko oli yagenze maaso okubanga ate avaayo n'abalaga omwami we omutuufu oba okitegeera yamutulaze ye mwennyini n'amwepostingira era n'agamba nti yamuwadde proposal ey'ekiroto kye babadde ku Kazinga beach resort eyo ka vacation era awulira nti omukono gwe ogwa left kakati ate guzitewamukko oba okitegeera naye nga ate omutima gwe mujjuvu nnyo nga bw'okiwulira so akadde konna tulindirira mbaga n'ategeeza nti omwami we yoyo Jonas bagenze okuba nga ate bakinoonyerezaako ne bakizuula nti ono yabadde nga photographer we mu buli kimu ate nga n'okuyimba muyimbi musufu okukamala naye nga bw'omanyira social media in-laws omwami batandise dda okumwekokkolako era nga waliwo agambye nti omwami amuwandikidde comment naye baanamwe agambye oyo muyaaye Aski Kansime I come in peace omulala n'agamba mbu mukulumu omulala n'agamba mbu otulevu bannange beemulugunyiza waliwo n'avuddeyo n'agamba mbu x n'agamba Gloria yasinashinze bbaawe bannange bamuyita Shani Nax agambye mbu omwami oyo x we
Gloria yamubye. Anyways, ye mama wa Giro yavudde nategeeza nti ebifaananyi byepostinze byokka etanga kino kyongedde okubanga ate kisesa ba social media in-laws. Annyonnyodde butya we byepostinze abaana nga tebakyayinza kubizza n'agamba nti kabigenze kabikole ki kabigende bwe ngenda okubanga ate mbasiuza ebyokubatuusaako nagamba nti nsigala nkyalina bingi naye olwakadde nesalawo okubanga ate maanyuuka musule bulungi musibe bulungi mweraba ebifaananyi ebyo lwakuba abantu bali mu complaining ate face mwagikwesa ebifaananyi ebyo nno nze saabibaddemu bifaananyi ebyo bantu bakeera ku makya ne bali nnyonyonyi ne bagenda ku engagement Jole Gloria ne mukwano gwabwe nze nga simanyi nti engagement ne ndowooza bagenze kutuwa ne bakomawo tebyali no mu Uganda actually bye tulaba ffe bye tuyita amawulire byaliwo how long ago si bbanga ddene ne badde babiterese ebyo ebintu byesindise byokka nga tebakyasobola bijjayo ne mbagamba mubireke bigenze babitegeka nga bijja kufuluma mu kiseera ekimu like tubadde tuva mu kusaba kuba tuzuukuka ku mwenda ne tusaba tumaliriza nga zigenda kuwera 11 kati nengenda nyumyeko nabo kati bwe bamaze ne bayingira mu kwebaka nze wenzizeyo mu kisenge kyange okebera ku simu nga ndaba ebifaananyi nangamba ne mbakubira ne bagamba ate bino ne bagamba mami ebifaananyi byesindise nga siffe tubisindise ate bwe tubijja birabika kati abantu babigabanye dda bijja kubeera olwedde bitambule ne bagamba bireke bitambule. But how do you feel as a mother? Not yet done. Nga wolaba tetunatuuka mu ggulu wadde twalokoka tukyalina olugendo lw'okutambula. Olugendo lukyali luwanvu. But you're proud.